yali sinkagale w'ekibiina kya Democratic Party John Ssebaana Kizito afudde enkya leero mu ddwaliro nakasero. Ssebaana afidde ku myaka 83 ng'enakasero yadusibwayo okujjanjabibwa olw'obulwadde bw'okusannyalala obwamulumba era ng'ekiseera kyonna abadde asiza ku byuma. Ssebaana ng'aliko ne meeya wa Kampala enakasero yadusibwa wiiki bbiri ezisinga abantu abenjawulo bamulamula okulinnya Ssaabasajja Kabaka n'ondi mwenda mutyo ogwokubiri yamukyalirako nga 25 omwezi oguwedde. Obulwadde obwamulumba bamusanyalaza oludda olumu olw'omubiri n'obwongo amulinga okufa ku lusasanya abantu abenjawulo ne badduka mu ddwaliro enakasero era abakuliddwa ne bakisiza okufa kwe n'obulwadde obumuse. This condition was stroke. Stroke is a condition where you have blockage of blood vessels in the brain, and when they get blocked it cuts off blood supply to part of the brain, and that part of the brain then stops working. So this is the condition that brought him, and this is also what has killed him. Wonde bana kibina kya DP bakunganya kuliro dimi ya salongi ya siru kwago ombako wabo siru isti mede lubega segona sawali za government ye mengu Daudi Mpanga ilani batu suru chiku kwa mango uyo kufa kwe bandu bate geza nga yuba fido msajja enja sabigo wabo mumani aweleza mwiti wengi aweleza government ya wakati aweleza mwakumare bank nga member wa parliament wa machinge isti na aweleza nga minister na cabinet na aja aweleza mchumida cha Democratic Party nga treasurer na aweleza mu kibiina eranga president wacho mu gwanga muno mulimu abantu batono abakyasigaddemu ababadde bakoledde eggwanga okuterekerera nga omugenzi Ssebaana Kizito. Bano bategeeza obulamu bwa Ssebaana bwonna butambulire ku mazima n'obwenkanya nga ne wafidde abaleetera ebigambo bye nga bano beefuza ab'ensangi zino. Naye ekigambo kyayogera nga tetunafuna independence kyayogera nga tugifunye n'essaawa ya leero kyasigadde ayogera abadde consistent nga kyagala akimanyi era akiremerako kubanga obulamu bwe bwonna abadde mu kibiina kya Democratic Party mukama kye yamuwa omukisa n'obuvunaanyizibwa okulemberako. Uganda ajagalizza ebirungi bingi. Kiriri ddala mu kaseera kazibu nnyo Democratic Party mu bbanga ttono nnyo tufiiriddwa abantu ab'obuvunaanyizibwa abandi badde bagatta ekibiina. Ekibiina we kiri si buli muntu we yandikyagadde okubeera nga kyetemyetemyemu. Kyakunyolwa nnyo era kyanaku nnyo okuba ntubiriddwako omuntu akatumaaso wewaawo abadde wavunaanyizibwa mu ggwanga. Tufiiriddwa omuntu atajja kuzikawo, tufiiriddwa omusajja abadde omugezi nnyo by'obufuzi by'eggwanga Uganda, tufiiriddwa omusajja ow'enkyukakyuka. Bategeeza n'enteekateeka okuzika zaakufulumizibwa essaawa yonna nga kikakalondeddwa akokola kuzika kwe kakulemberwa Mpande Lubega Segona. Waliwo abakungubazi amu abazina ebimuli mu ddwaliro nakasero ne babyagobesera balabiddwako nga baddeyo nabyo. Obeid, Lutale yakusakidde Gulen ku Bukedde TV.